nze wa Emmanuel asigana nga kukubagulira nsonga za COVID-19 ne bwankubadde we muziulira mugana okukiriza mwongera kwesirwa za mu COVID taliyo. Jagala mategeze nti onakulwa leero ministry evudde nalangirira omufu weekend tufiridde abantu bameka basatu nababuuza ekibuuzo kyange Steve mukyaseka oba mukyali muli basanyufu kati ku bye tuwulira munansonyiwa mugande mugati emu obeera mukambwe ennyo ng'oyogera ebintu ebimu yes lwaki ndi mukambwe obulamu tebabusaagiramu oba okitegeera obulamu bw'abannayuganda mubulade at stake oba okitegeera omuntu ono affude myaka 67 abadde enzaalwa ze Nigeria naye ng'abadde abeera awo wansi mu Kisenyi oba okitegeera ono yafudde kigambibwa yafuna signs and symptoms eza COVID-19 omuli akafuba okuziyira okuyasimulayasimula n'ebirala ebigenderako ng'ebyo ogenda okumaliza nga mpute mu ddwaliro ly'ekiruddu gye bamugiraku sampozi munanga ebyembi bakamugiraku sampozi ate munanga omukulu n'afa ng'ennaku z'omwezi 29 ono abawezze omuwendo gw'abalwadde abafuba 3 abafudde mu bbanga lya wiiki emu President Museveni yasembayo okukola speech ye eyasembayo yabagamba yeewuunya bannayuganda abanyiivu lwaki tufiirwa kati kwe kubabuuza ekibuuzo okuvalemu amanya tufiirwa kati abantu basatu muli basanyufu kubanga nze mbadde nga ndaba comment zonna zonna okumala wiiki babagamba twafiisa abantu babiri naye nga mukyali okwo mwogere bitasaana oba okitegeera tumanyi muli banyiivu atumanyi temuli bakkakkamu tumanyi mwogere ebigambo bingi zibasebezegwa nga zibbiddwa na biki we know that naye issue y'obulamu kikulu munyige ng'emukubiriza bannamwe okwambala masiki munyige ng'emwambala masiki munyige ng'emusaasira bannammwe because wetugenda si wangu buli kanaku obadde bukola ki abantu basatu mu bbanga la wiiki etya emu bafudde and bafudde COVID-19 nabagamba teriiyo president atayagala bantu be president ne babbaatya ensi ne bakola effujjo lyenkana litya asigala ensi ajagala okitegedde gavumenti yonna efuga bantu balamu tefuga bafu so mulekeraawo okuwoza simanya ngongongo wammwe simanya nga kuona taliiyo my people nabagamba bajja kubika omuntu nga muganda wo lw'ojja okumanya ndikoona ddala aluma oba okitegedde so bintu nga bino mbiwulira todda mu comment section commenting nga byakisiru you rather keep quiet oba okitegeera that is the best way you can do mbabuuza ekibuuzo nti kati famire yono n'ababiri abaafudde be bawulira emboozi ze muteekawo nti korona taliiyo nga ddala bali confirmed nti bafudde korona mulooza baliba balowooza ki oba okitegeera so bye mulimu mwesabire bwesabizi tugenderawo ku tukyali naye nabagamba ku bulagajjavu bwe mulina n'obwavu bwe tuwangalira mu ggwanga n'embeera gye tuwangaliramu korona bw'atusinga amaanyi n'asukka ku level kwali mujja kuziika hafu y'ensi eno eya Uganda ze bawulira banebe Kenya bafa ba Rwanda bafa Tanzania obadde bukula ki buwaluma mwe muli wano Canada kyatukumyeko nga tebuna bakusaasaana nnyo obulungi wano nga tekinnanoga naye era olya ministry balali kati mu Kampala outbreaks mweziri mwewadde ngamba oli okubuuta kati bafa wano wa mu kibuga wakati kati no onoowulira